Okusaba kwa leo ku kanisa Kote Matters kukulembeddwa mu akulira ebyokubuulira enjiri mu bavubuka Nalule Justine. Ona akubiriza Abakristayo kukulembeza Katonda mu buli kibakola obulamu batambulye bulungi. Omutukuvu aliba amaze okuvaawo. Oya tulumirize kibino omusanga aliba amaze okuvaawo. Oliddukira wa. Nga nakayumba koko zimye akakuletera okukola obubi akakuletera okuwala n'abalirwana abo buli kimu kyokoleredde mu nsi muno nga kiweddewo oliddukira wani. Nalule takomye okuwa wadde ne bannabyabufuzi amagezi okukulembeza Katonda naddala nga banoonya akalulu kuba bye basinga okwesigamako tebijja kubakolera. Kubanga tuyina that bracket gye tutambuliramu. Sendi Mukristayo we Katwe. Tebagenda kulamulira mu kirindi, you will be one. Omuboti. Bw'oli yimirira mu maaso ga Katonda wo. Tolaba nti tuli bangi. Naye omukomu bwe tuti. Musayi mutono asomozeza Abakristayo abalokoka. Kyokka ne basigala nga bakola ebyo Katonda by'atakkiriza. Obuzabuzibwa mubi. Ye yajja kubba, kutta na kuzikiriza. Akuzibya amaaso akugamba nti okulokoka ddiini. Abooluganda okulokoka siddiini. Okulokoka nkolaganayo ne Katonda wo. Kolagana kijoyina ne Katonda wo. Kye bayita okulokoka nti bw'omukkiriza n'osoma ekigambo kye ng'olungamizibwa omwoyo omutukuvu olokolebwa n'ova mu bibi byo. Okusaba kwetabiddwamu Abakristayo okuva mu biti eby'enjawulo. Nga mbaddemu omukubiriza w'ekkanisa eno Nalongo Sala Kalyango. Omubeezi w'omukubiriza Iga Peter. Ow'ebyenkulaakulana ku kkanisa eno w'ekitiibwa Dr. Gaston Lentake ssaako n'omubuulizi Herbert Kasule. Olunaku lw'eggulo ku busabadinkoni baalonze ebifo by'obukulembeze era nga ne mu Katwe Matters mulimu abeekonolidde agafo omulino w'ekitiibwa Dr. Gaston Lentake. Baalonze mukyala Susan Kalanzi ku mumyuka w'omukubiriza ku busabadinkoni ne balonda Saalongo Kalyango omukiise ku Synod. Ate ne balonda Mwami Gastalule ngo wa development. Nolwekyo saa tukube mu ngalo kulwekyo. Leero mbadde nfuna abantu nga bagamba kakati mwami ule mwamututte ate development wano nedda ajja kuweereza wana atasigale n'eri mu linnya lya Mukama Katonda. Kikirizibwa era mwetegefu nnyo okusigala ng'aweereza. Sebo nsaba oyimirireko olw'okukkiriza ekyo. Okusaba kwetabiddwa mu bantu okuva mu biti eby'enjawulo era nga kutambulidde ku mulamwa ogukubiriza Abakristayo okudda eri Katonda. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukulumu.